teka nokutereza abamanya emisinde era bali badduseeko n'abagiraba Mwaze uwe nyo sweti. Nera mwebale kuja. Amina, tuwato tunobla ho. Embera, maulile mwaga finye saa meka. Mwaga abadebiti ya. Nze, okuva mkadewe ya roa ala jaja. Mba denga ambira updated. Nse, ungechukua ata kumami. Chino njine chibi. Nchimanya. Ate, ni mwana wa wakambira ho. So, ulichimu mba denga nchimanyi. Mba denga mmanyi. Kupari ya roa ala. Ngeja za struggling the last time when nasemba okwogera naye then remember danger kede ne mami nga mgamba mami next week ngenda kuja kula bajaja naye ne sobola yeah amasemba nga chinga mulade mami jeja amazabanga nga dene yabada atawanzi wo rade bwage no bagamba okay yeah ngali ku dialysis abada a struggling naye ndoza tewaliwo yabada amanye nti mukama asolo muyita kaseera we kati banga abadde anafuwa abadde mugonvu banga ligenze yeah okamawulire gazo sawa mekago okufumira ekiridewa Yafiride kudwaliro liri outtown Croswell Hospital. Era I think nabadde omukuba kubatuseewo mu time nga yaka mukama yaka mwita kikyoza okwogera ku mugenzi byomujjukirako. Mugenzi abadde mukwano gwa muwala wange ne mukwano gwa grana. Yeah, ate she's been a mother. Kirada ayagala nnyo muwala we Mama Suzani. Binji nnyo byemujjukirako. Mama Suzani ali mu mbeera kikati. Mbeera gyali mukesa. Tesobola kubeera nnungi. Nawobeera ggwe. Yeah, tewali muntu eyandyagadde kufiirwa maama we. Losing a mother is something else. Sinnungi najja kutereera kubanga kyemmanyi nti kimanyi ku bantu abeesiga mukama abeera kugamba obeera n'ekikuzzaamu amaanyi okuva omukadde lyavudde mulamuzi bantu kyabazze ne bababererako boogamba kyono noono bambi beddabo we bali kulamami ne pasita bujungu olwo abali ewalawalako kati nga sisita wange Betina Namukasa namubikira namubikidde naweda communicatinga ate ne maama yayogeddeko naye on phone wayadali wala then nabalala bangi tubaza mukama we have friends baze bangi tusaba kumenya n'obooli naye bali mukujja ate bakyajja n'amasimu bagakuba mama jini nakachwa bangi adala kusaidyanga bya communicating even my family abanzalira ddala abewaka bagenda kubeera wano later in the day nenja nga tuwumuza jjajja. Okay, otugambye jjajja abadde mukwano gwa mwana wo gwe nga gwe kibyomumanyiiko kiba kyemmanyi nawe ayinza okuba abadde mukwano gwe. Adde mukwano gwange adde abuulirira era nga omanyi kizibu okutetola omuzadde. She's been so kind to me since nzekka n'abaana abalala bangi nga bwebalabye mulumbe era nga bwegenda obalaba baana ba church girl ya maama makula bujingo abadde mukwano gwaffe. Nsoba mugamba bingi nnyo byalwanye mu bulamu bw'ensi. She's a very strong woman. Obuvumu bw'abadde akozesa mu biraba byonna byabakozesa ate okufuuka mulekwa ngaffe kubanga kati awo oba otufaananye obeera zeeno gye tuli. She's a very brave woman, very strong. Kama muwa amaanyi Katonda yekaika yaawo ate yajjawo naffe era we tuli batutuusiza yagenda okusalawo ate atukole ki atutwale so abeere mugumu kazi wattu tewali kirala kyensobola mugamba apart from telling her to be strong ayi naffe we tuli ku lulwe tetulekeera kumakya ne tumwabulira oba kumulyamu lukwe me myself so okwegeraageranya ku mutima gwa maama we engeri gy'abadde amwagalamu talo ze babadde balwana zenzirimu wakati nange nga Grace kyonna kisalawo yeah nga ye mukyala makulu ajjajjawo omwana wange.
Enteekateeka ku ssaawa mwenda atubadde tusuubira okuba nga bodde y'omugenzi emaze okutuuka ssaawa kumi banafe abali mu nteekateeka y'okusabira omwoyo gw'omugenzi babadde balina okuba nga bagenda mu maaso naye wetukoledde emboozi eno nga banafe abali mu nteekateeka z'okulaba nga baleeta omubiri gw'omugenzi tennaba kutuuka naye nga babakungubazibwe bali okusobola okulaba nga balinira ki ekiddako.